Maksudnya kada motif itu ya, bagai kasurnya jual ibu lu aja. Kakak cincin cincin ini cincin menjaga laku dakwah kan, jaga laku dakwah kan. Mana lagi buat deh? Nuku bangku muntung cincin kowa, kowa, muntung kowa. Eh, mazai ini miak isatu, ini miezi munana. Nayo musajja jaga laku muda, kudaka. Achuru upanya, achuru upanya. Namugamba passport yange egwako mugwokuna nganya. Kuba ninankola nkadde. Nimugamba njagala munnaku zino nkole kiŋŋende. Naye ambuzaabuza. Agamba banaisomera wenyinza kukunyonyola. Yatuuka nga ngamba mbu okugenda okulinyiwinga passport okufuna passport empya tebagenda kukkiriza ku embassy olina okugenda ku kolona. Kwanze kaali ntwala yebuzaabuza beegemesa dda teyangemesa kolona bone beegemya yagaana okuntwala ku kolona kati mugamba nti wakyali byakungema ngenda waka mbu ate olina okukola ki olina okumala okulinyiwinga passport mugamba nti passport gyenina enkadde nsobola okugenda ewaka tufuna omukozi nze nkole ki nfuna omukozi nze ngenda waka njagala kujja kujjanjaba mutabani wange amaaso malwadde namugamba ngende nga emyaka ebiri bwe gyakubaako nemugamba nkola ki namugambira obulemere nemugamba nayinzize naye nga nina okujja okutwala omwana wange okumulongoosa amaaso we gyatuuka mbu tolina gyolaga simanya bikibiki kolona wawe yatabukira omungi ennyo bikibiki nenguma nemugamba mwaka gumu okukolera omwaka gumu nga nkola ki nga ngenda nga ntwala omwana wange okumulongoosa amaaso naye nkulaga omwaka nemugamba n'okulaba maama wange kuba ne maama wange yali muzibe nga talaba nga mulwadde nemugamba niye ogenda okusooka okubeerako ne bafamiri yange okutwalira mutabani wange ku maaso ne maama wange naye nkulaga ne maama nemugamba ngenda nakkiriza omwezi bwe gwatuuka okwenyogenderamu n'agaana naagaana ne maama wange n'afa n'okufa nga musajja nga bagaanye kati mwana wange mulwadde mugamba njagala kugenda okulaba mwana wange atanyumiza majaani busimanyi eno bitwala emyezi ebiri okulinyiwinga passport simanya bikitwala tugende okufuna passport endala tebagenda kumpa visa ekuzaayo wammwe biki mbadde manyi nti bw'obanga bakusiibudde bulungi ng'omaze oba oddayo ng'ogenda waka wammwe mbadde manyi tekiina nga kale omalidde ddala kyetaagi mbu nina obuddamu okulinyiwinga passport nemugamba enzigye nina enkadde esobola okunzizaayo ewaka mbu olina kugirinyiwinga simanyi ate emyaka zitwala ennaku nkaaga twala tugende ennaku nkaaga nga zaaki zonna ezo tekisoboka kuddayo ewaka bannaaye nze mpulira nga mbikooye mpulira nga mbikooye njagala kuddaka kutandika bulamu obupya na famire yange naye ono ye alowooza nti obulamu bulina kubeera eno yaŋŋambye n'okuŋŋamba mbu yaawe baana be tayagala bateekamu omukozi mulala kyokka yeebulankanya era ayogera kino era ayogera kiri era ayogera kino era ayogera kiri bannaaye simanyi nakyakukola simanyi kati nsaba ontangaazeemu mwekyo Mr. Kadama nsaba ontangaazeemu mwekyo sisobola kudda waka neyino passport enkadde yo okudde ewaka tekyetaagisa bwetaagisa kungulira tiketi na okuwa exit visa kiba kyetaagisa ki kiba kyetaagisa ki ennyo kubanga akirumpanya akirumpanya akulumpanya kino akulumpanya kiri akulumpanya kino akulumpanya kiri nze mpulira nga nkoze ki nga nkooye njagala kudda waka ng'omuntu nange nkoowa nkoowa ekifuba kinnuma nkoowa njagala kuddira waka ate ntandika obulamu obulala naye ye akulumpanya leero awoza kino leero naawoza ekirala naawoza ekirala naawoza ekirala
simanyi na kumanya oba mpweleza na mpweleza namba yoyogereko na ye unyambo mkubirireko oba so kumbulire chichi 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 okwetaagisa chichi chetaagisa omuntu okudda ewaka mukaseera kano kuba ye yekwasa passport okuba namugamba nti passport yange eggwako ogwokuna nzire ku nkola empya kati nze mugamba nti oba ne bwaba njagala nkomewo nera okuddeeka ne mugamba nja kukolerako ewaka nga bw'omanyi kati bano toyinza okubagamba nti sigenda kudda luba lutalo kuba kati era ne bwe namugamba omukyala nemugamba mbula y'omu ninayo wano omwezi gumu omwezi gumu ogujjudde nemugamba emabegako nemugamba njagala kuddaka omukazi n'anyiiga n'anyiigira ddala nno n'anyiiga kati ye nemwensonyiwa ngamba omusajja naye yeebuzaabuza bwebuzaabuza kati bwe nayogedde naye eggulo bwe tukyakwagala bule mukazi wange bwe namugambye nti ogenda tiyasanyuse munyiivu simanya bitya kati nengamba munyiivu nze mbakolere ki sirina kyakubakolera ye ngamba okugenda nina okumulekerawo omuntu adde adda mu bigere ebyange munoonyereza enamba z'amakampuni nga yeebuzaabuza mbuyinga bw'atamanyi makampuni nzi muwadde kampuni nga ssatu nezimufunire enamba z'amakampuni naye yeebuzaabuza kati simanyi kyamukolera mutufu simanyi naye nga gamazima njagala kuddaka nina pulogulaamu zange endala nyingi nga geneetaaga okukola ng'omuntu neetaaga okubeerako n'omwana wange mwana wange mulwadde neetaaga okubeera naye neetaaga okulaba bikya okumutwala ku maaso kuba misa kadaba kiruma omwana talaba wa maaso tegalaba obulungi naye ngaosasula school fees buli ttaamu kati oba osasula zaki ngaosobola okuddeeka n'osobola okumutwala mu ddwaliro n'olaba eki obubaba bagalongoose omwana alabe bulungi kuba baŋŋamba baali nagenda okujja nga baŋŋambye nti amaaso gakulongoosebwa naye onoomuntu myaka esatu gyona gyona nemizi munana gyemukoledde ayagalira nsigale nga nkyaliwe banaye mpulira nga njagala nakumweyambulira kyengenda okudda muliizi akomewo muliizi akomewo kuba mpulira obusungu bungi nnyo alinga agamba nti omuntu yajja kufiira eno kubeera eno butaddayo yekinze nambuuza ekibuuzo ekyanumye nekugamba nti yono omusajja bulijjo gwemmanyi yangambye bulijjo nkuwa ekitiibwa naye tonyiiza konzi ate sikunyiiza kuki nambuuza nti wali ojja tewamanya nti omwana wo oli muzadde ogenda omudde tewamanya nti olina omwana lwaki wajja engamba lengera ono omufumbaavu ana empulira obusungu kale ekyanyiisa nengamba nti katife abaana abaffe biti tebakiteekeddwa okubeera nabakadde baabwe abaana baffe bo tebalina makulu ababwe bebalina amakulu kale mpulira nga njagala kwekyanga nneme kuddamu kwasa kantu gonna konna sooka mbuulire kiki ekyetaagisa nga ekyokuddeyo kabwofuna odiyo zi ombuulire kisooka okwetaagisa okuddeeko essaawa zi agenda okukomawo nga nsobola okukola ki okumunyonnyola ekituufu